n'olubiri olulaba weetaagamu omukazi lunene te wuuyo n'omwana omulaba neetaagamu kale that parental love. Okay. Ati tugenze mu kalulu akalulu ne katutwala ewa nabutono oyo muleke naawe akalulu ne katutwala ewa mama Kabina oyogedde ensonga kati otegeeza okonfamize beba bokka waliyo neggunju omugwe wamambye simanya mambye ye sekuritale emirimu olwo giba tegifudde atodde ku bakozi kyosi kya bugunyu naye ayagala kukola auditions mu maaso awo kuyita abaana ba fashions aba style aba modeling n'ebirala nyinza okutonda omu eyo nno nsonga nkulu kuba tuleetera ddala bangi kuba tomanya nange nyinza okukola nyinza ate okuyitirasanga neeyondeddeyo wakabiulondera oli muyaye ate kyekigaana ssebo sinzayo kuyigira oyiga mpozi bifaagi byendekawo nga neerondera muganda wange faagifaagi gwonaalekawo ndooza kwenna ntwala.